na agulidi ya buli mtu tewali nsonga jiwa gama ndi classified mu classifying military mtu buli ni moja kuata ni kumutwe bacha bafu na sente ndara zino esali za military mu classifying kati structure zona na azigula zona zona structure zimadi badi mutambuli ya kezi mobilizing ntitugwane enough is enough e Congo bali bakulembeze ba dini kati abakulembeze ba dini bebasaba obuyambi mu government bishop je musabira sema nyani kakati buli kintu kyona nakunganya abantu nakati yakunganyiza bano ngenda bazimbira kino ate bimwandi badi mugamba nti kakati yunyu bebandi badi bambulazi ngati echi chokola chichi chichamu so mukuru Danistan ngampaba kama bange nabo batese njogera mazima fetwajja mu bintu bino ngatuloza ntwalo kye tusobola okukyusa naye bakama baffe government ye batuwa kikemo kirimo Katonda okununula kirimo obununuzi bwa Katonda fwe ngabantu ababulijonze byenda bye wali mu parliament ne ku budget committee omuntu asinga okwogera ne muganti yo ne opposition ya yogedde ngati bya yogera CBB wali ajja kwogera ku bisanirizo ono alina bisanirizo bwebiti ono alina bwekiti kati bambi omuntu ali ekasokoso naka omusajja wa mudde bya yogedde ku bisanirizo wajitu oyogera ku misanyizo nta yogera mu budget ebintu ebigenda mu sente ezibibwa abantu ne bamanya niye ku bibito bikuteko wabulo oli ku bisanirizo oli ku wowo kati noka musanya we onyizo mgate yayogedde ngate wo opposition what is there really we bali nyo honorable senior counsel Yusuf Nsibambi mawakota south MP oyo era mu nafina cha FDC ngenda genda wa mwami kitata na ikiriza nsoke mbike Comrade Farouk Kirunda.